Endwadde yokuna nsaba banange endwadde zino tuziwandike kubanga tuyino zikeberanga tebanatuwasa. Endwadde bagiyita akawuka bakayita HPV. HPV enyukutanga bwe ziri ssatu. Ekigwayo nti human papilloma virus. Akawuka kano ekisooka ku byonna kali sexually transmitted, katambulira mu musaayi ne mu kissing, omuntu aba akalina osobola okukafuna. Kaleeta ndwadde ki? Cervical cancer yasooka, kansa wa w'omumwa gwa nnabaana. So musajja bw'akakusiiga omukyala ogenda lwala endwadde gye bayita kansa ey'omumwa gwa nnabaana. Katonda bwe yali atugaana okwegatta ye yali atutaasa, sifisi yali afunamu nga tetunnafumbirwa kubanga n'oba ofumbirwa byonnojja bikebera. Kansa ow'omumwa gwa nnabaana aleeta kansa w'obusajja gwe bayita penile cancer, nti omukazi bw'aba yalina akawuka n'akakusiiga omwami, kansa w'obusajja osobola omufuna. Kansa omulala bamuyita oral cancer ow'omukamwa n'emimiro. Era bw'ogenda mu Cancer Institute emulago bagamba kansa w'omukamwa n'emimiro mu Uganda ekisookera ddala ku list bakiyita sigala okumuleeta. Ekyokubiri ke kawuka kano, naye akawuka kano mukamwa katuuseeyo katya? Kwe kufuula akamwa ebitundu by'ekyama. Tukitegedde? Akamwa ako kasita kafuuka ebitundu by'ekyama ng'omwami mu kwegatta ateeka mukamwa. Naawe omukyala akamwa k'omwami kabeera mu bitundu byo. Abaami kambabulire ko, kambanyumize. Abakyala abasinga tebamanyi kunaaba. Enjala zino oziraba ziyina ebintu bye zitasobola kukola. Bwe zibikola zisigaza muno obukyafu. N'ekizibu nnyo okutukuza perfectly kubanga zisala oluusi ku bakyala. Naye abaana abamu abawala tebaabayigiriza mu buto kutawaaza, so tebamanyi. Ayimirira mu shawa omulembe gwa shawa ebbaafu ngwa mama gamba sitama. Nze ndi wa mulembe gwa bbaafu, shawa nzisanze mbufumbo nebaza Katonda. Naye shawa etayinaayo ka baketi, etayinaayo bbaafu. Omukyalo onaaba otyo? Onaabanga musajja n'oyimirira amazzi ne gayikanga nkuba, otukula otya? Omukyala asitamako n'anaaba n'atukula. Ate abakyala bano abatamanyi kunaaba basiiba mu jjiini n'agattako bayika n'agattako empale nga matiriyeri nga ya butidda ziringa bupiira nika, n'alyoka akuma ebbugumu okuva ku makya, si bbugumu muliro, kuva ku makya abamu basuze na overnight. Kuva ku makya n'agenda ku mulimu, n'ava ku mulimu direct mu overnight yasuzeewo tannanaaba. 24 hours ali mu bayika, ali mu jini, kati n'agata mu padi n'asiba nabyo. Eryo tebaliyita bbugumu, bakiyita kwefumba. Neyeefumba bwadda ye waka n'ayimirira mu shawa n'abanga wabbeeyi mu bintu by'alina nga mukyafu olw'ebintu by'alina. Kati omukyala bw'aba abeera bw'atyo nga tanaaba kutukula, omumwa gwo gunoonyaayo ki? Ebbugumu lino kandida atera vva ku kintu ekifo. Wali olabye ekifo ekirina ebbugumu ne kizaala obukyafu ebyenje ne bibaawo. Abamu baba n'ensekere. So obukyafu obwo bwekuuma, n'afuna obuwuka ne buyingira mu bukyala n'afuna kye tunaagamba ezimu infection. Abasawo balina zibannyonnyola infection gy'oŋŋamba gye nnina yavudde ku ki? Waliwo eva ku bukyafu. Kati bw'abanga obukyafu obwa bulina onoonyaayo ki? Kakitegeeza akamwa ako ke kagenda omunaaza. Gwe kyangwe. Ekyokubiri. Wadde nange nze naye kinnemye.
Osirikire ddala obulamu bwonna. Nze kokuyamba. Twafuna ekika ky'okwegadanga ekigwira. Sina kigwira kiseegu. Ekigwira ekiseegu. Era bino Susan byadabulirako abantu abakunganya experience ey'ebyalo bitaano. N'agireeta ne mulyoka mufumbire gano. N'akulyoka akutegeeza nti mune yebwa aba afumbye. Olina okukwata ebbakuli. N'oba ogenda obubaka butuuse. Basingo tukyaliyo. Bino byonna olina obimanya nga tonnagendayo tokola nsobi. Musumba nedda. Akati nze eri awaffe mu kyalo e Masaka gye nakulira. Mukadde omukazi yali very strict. Essowaani eteekwa okuba ng'etukula. Ebbakuli eteekwa okuba nga tewunya sabbuuni. Tewunya bugege. Obugege tewunya mpuuta. Kati ebbakuli gye bataddemu enva yo ate ebadde tetukula. Gwe n'ogigomba. Amina.